Akabenje kagudde Lwengo kigambwa nti kavudde kwa bega kwa mpira gwa motoka ya lukuna na namba RAF 1068S stroke RL 1026 ebadde efe kampani ebe mugoba wayo nesibega le motoka endala bbiri omubadde taxi kika kya drone namba UBJ stroke 0908N eyasibega kiso Paris na San Premier School ebadde eva embala okudde e Kampala saako n'ekika kya Mark 2 grand number UAP 1026 enga naye ebadde eva mbalala ng'edda Kampala. Okusinza ku batuuze obuzibu obutadde ku baddereeva basusse okuvugisa ekimama wakati mu makona g'enguudo ez'enjawulo. Abantu abasoba bataano abadde mu mmotoka y'ekika kya John bafiiriddewo ssaako n'abantu bana abadde mu lukula n'atera omuntu omu abadde mu mmotoka y'ekika kya Mark 2 Grand afudde atuusa mu ddwaliro e Masaka. Nyinza okulaba tumeere jeni emisinde ati neyabika omupiira neyasa omupiira dreiva ndowooza nemusobako kati newabe avaayo takisi ebadde ya kisoso parents oba kinijja neegitomera neegwenu mu kibonko wansi kitula nekijja n'emisinde gyonna ne zebadde nva mu nnimi nezuulawa ku mudaala netaata muzeeyi kati nze ku mudaala situsewunirekawo taata muzeeyi kaŋŋende waka mbadde ntuuka mu lujja nyinza okulaba nga mpulira omupiira esoose kwabika mupiira gwabikidde wali waggulu kati bwe mpulidde omupiira mu bwangu obw'ekitalo okusinza ku batuuze bagamba nti guno si gwe mundi ogusoose nga akabenje nga kano nga kagwa mu kitundu kino wabula obuzibu bwonna babutadde ku baddereeva abasusse okuvuga endiima yakumeka endala negwa ku kiyungu emmanju kati endala nejjawo ebibaati wali mu mbeera eno abatuuze bagamba nti baludde nga balajanya gavumenti basose bave mu kkoona lino lisusse okutimbula abantu naye nga gavumenti yafuuka kyesirikidde bwe baakola ekkubo ne lisemberera amayumba g'abantu deni baali badde batusasulira yunwa netusasulira netuva ku sayidi embaga gye batusindika netudda ekyengu oba netugula awala netuva kuba mu mwezi gumu akafaamu abantu abasobeddebaatabadda netugenda buli wamu naye baalema akabenje kano kawaliriza abatuuza abaliraanyi mu kifo kino okutandika okusenguka ng'ewala balabiddwako nga basengula ebintu byabwe okusobola okudduka ekibabu bwe tuwubyeko olubu lw'ekigere mu ddwaliro e Masaka kuli ekifo watuukirwa abalwadde abali mu mbeera embi Dr. Nsubuga Meda annyonnyodde nti waliwo omuwala wa myaka 22 atategerekeseeko mannya ge ngo niyabadde mu mmotoka ya Mark 2 Grand number UAP 1026 ne famire ye yafudde mu kiro ekyakeseza olwaleero ng'atuusibwa mu ddwaliro basobola okufunako 14 basuddeko omuntu omwana yawaddemitozitobwatinga myaka 21 naye yabatalina bumukwatako tebamukugumanyage tumuteeka mu masale yaffe bano abasigadde 13 mwabaddemu abakyala 4 n'abasajja 9 abantu abala 13 bakyali mu ddwaliro e Masaka na ku bantu bano kuliko akakunda lwino emyaka 17 akembabazi babiri ow'emyaka 22 mwese dalin konsalongo w'emyaka 48 mwese jerona w'emyaka 24 ahindisiwe alex w'emyaka 36 nauni robert w'emyaka 35 boneje buli eno tarikwe wabwera ali mu ddwaliro yekka abalala mulimu omugume edigo w'emyaka 34 nabajuwino w'emyaka 33 Isma Adam w'emyaka 40 Tukundane Evers w'emyaka 46 Mutumba Christophe w'emyaka 29 ng'ono yabadde ddereeva w'emmotoka ya Professionalism Primary School era ng'ono kigambibwa nti essaawa yonna yandiva mu bulamu bw'ensi olw'embeera embi gy'alimu ku balala kuliko Katumba Enoch w'emyaka 53 era Dr. ategeeza nti abantu bali mu mbeera embi basibye okutwala mu ddwaliro ekkulu e Kampala abakyala
enganda zaafunye obuvune nga bakulembeddwa mu Nariho Stera. Ono mutuuze okuva e Shakambala agamba nti omwana we yahimbisibwe Alex. Abadde ava kulya ssekukku era abadde akomawo ku mulimu e Masaka. Wabula balajjalinda gavumenti okubaako kyekola ku nsonga y'obubenje obweyongedde ensangi zino. Nenda kusimulia mtibabia ndago zaidi yenye ya kubira nenda kubira mtu msaja angama tinani misuwa ino mumani ndiye ndi mumani ata afuji hindi ndi au yangu ni ya kumio kutiki.